Okusinziira ku biwandiiko ebiriwo, Bannayuganda bali wakati w'emitwalo 3 n'emitwalo 4 be bawangalira mu ggwanga li America nga bano abasinga bagenda kusoma, abalala kunoonya lupiiya. Gye buvuddeko olw'omuwendo gwe bagwira oguli mu ggwanga eryo ogulinnya buli lukya, gavumenti ya Donald Trump yayisa ebiragiro ebijja okutangira abeesenza mu America mu bumenyi bw'amateeka nga kaakano abantu okugendayo osooka kusasula omusingo oguli wakati wa $5,000 n'N1,500 zikolenga akakalu singa agenzeeyo afuuka omusu gw'ekanyanya. Kyokka wandigamba nti America gyekomye okumyumyula obukwakkulizo ne Bannayuganda gye bakomye okusala ag'enkolwa nga kaakano kizuuse ng'abamu bwe batandise okujingirira ebiwandiiko banguyirwa kubuuka. Mu buufu obwo, abakungu okuva ku kitebe kya America nga bali wamu ne poliisi ya kuno babulidde bannamawulire ng'enkola eno bwe bamaze okugikenga. We have seen people that have showed up with fake documents trying to say that they are a U.S. citizen. We have had people that have shown up with counterfeit money trying to obtain a visa. Bayina ebipapula bye bakusaba naye nti abantu bangi mu makati awo batera okuleeta ebipapula ebiki ebijjingirire. James V. Bloomer nga yakulira ebyokwerinda ku kitebe kya America mu Uganda atugambye nti bakizudde ng'omuze guno buli lukya bwe gweyongera. When you apply for a visa, please do not submit false documents that will not allow you to get a visa. For example, if you show up with a fraudulent birth certificate, you will not get a visa. If you're trying to go to university in the United States and you show up with false or fake educational documents, that will preclude you from getting a visa. Onagamba nti omutawaana guno gwandiba nga guva ku bantu abatamanyi mitendera mituufu gya kuyitamu kufuna visa so nga abalala basalawo kweyambisa bakayungirize okukakkana nga bagudde mu ntata. This is a process that just includes you and the embassy. You do not need to hire somebody to help you acquire a visa. Teweetaaga muntu mu makati kulaba ngeri gy'osobola kufunamu visa. Nti abo abantu abo be mukozesa mu makati gammwe okuconnectinga bw'oba oyagala kufuna visa be batera okuvaako obuzibu buno kubanga be batera okuba abafere. Waliwo ne Bannayuganda abakaza amaaso ne batuuka ne ku sseeri eyita bannansi b'Amerika ng'ekigendererwa kya kufuna muwaatwa gubatuusa mitala w'amayanja. Bano baliko Bannayuganda 3 be bazze bakwata mu bikolwa bino era nga bano babakwasiza dda poliisi ekole ku by'okubakangavvula mu mateeka ga Uganda. If we catch you with those things trying to obtain a visa, we will not give you a visa. And since July of last year of 2025, we have had 43 people that have tried to use some sort of fake document to obtain a visa to go to the United States. Okulwanyisa namujingo ono, bano baliko emitendera gye bazze bagunjaawo. We recently, the U.S. government instilled what is called a visa bond. If you receive a visa, and you will be told after the interview whether or not you receive it, the person doing the interview will tell you how much you have to pay for the visa bond. Please do not pay for the visa bond before you receive the visa. There are people out there that are trying to separate you from your money. All right? Therefore, don't let them. When you arrive in the United States, the person that inspects your passport will tell you how long you have to stay. Please do not stay longer. Jennifer Kabale, agafeeyo ku Spark TV.